Mwasuze mutia abalungi abampuliriza amannya n'eddoboozi nze Mariam Nalujja natuuse dda ku katundu kaffe ak'olunaku lwaleero katwogere ku Pol Pot wa Uganda yaani ampuliriza yenna kyemalira Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa oyo ye Pol Pot wa Uganda atamanyi Pol Pot bannange yali mukulembeze owanakyemalira mu ggwanga lya Cambodia mu Asia era yasanyawo ensi ye nga n'ensi yonna eraba n'atagerekeramu akantu wadde n'akatono abantu abasoba mu miliyoni bbiri be baafiira mu biseera bye eby'obukulembeze kati ye Pol Pot wa Uganda nga ye Museveni asazeewo okuba nga attisa bannayuganda njala mbuuza atya mujjukire nti ebbanga liyise ddene ng'empuuta tugiryako magumba emiwula gyonna gavumenti egi-exportinga oba ne egitunda ebweru kati Museveni akolagana n'abagwira okutuggyako buli kimu kyonna kyetusigazza kwegamba Uganda terina kyesigazza wadde n'akatono mujjukira nti ebyennyanja oba kasooke mbabulire ku kitongole ekiyitibwa Uganda Fish Exporters Association nga kino kyekitongole ekivunaanibwa ku byennyanja byonna ebifuluma oba ebitundibwa wabweru w'eggwanga Uganda naye ng'ekitongole kino kikulibwa omuyindi gwe bayita Kalpan kakati ebitongole bya Uganda ebisinga we kiba nga tekiri mu famire ya Museveni kibaamu mugwira tusubira tutya okubanga ebiruubirirwa by'abannayuganda oba bya munnayuganda owa wansi bikola ki bituukirizibwa kugamba ani aliwo okwogerera muntu wa wansi tewali kubanga abaliyo bonna bakolera mbuto zaabwe kugamba omuyindi ono Kalpani yawadde Museveni amagezi g'okutunda empuuta zonna mu ggwanga kwegamba si mpuuta kwegamba empuuta ebbanga libadde gwanvu ng'empuuta bannayuganda nga tetukyasobola n'agigula kwegamba ngeri ku bbeeyi ya waggulu nnyo so nga ffe tuziroba wano mu ggwanga naye engeri nnyama gye twalibwa ebweru bagiteeka ku bbeeyi ya waggulu ya buseere tusobole okuba nga tulemererwa era bannayuganda badde basigazza kugula magumba nakukola mu ssupu naye kati kaplani Kalpani oba omuyindi ono akulira ekitongole kino ki Uganda Fish Exporters Association ye awadde Museveni amagezi nti nno munayo manyi kiriwo naga magomba nago kati galimu ssente empitirivu mu mawanga g'ebweru era bannansi balina kulekerawo okubanga bagalya tube tusobole okubanga tugaweereza ebweru okugafunamu omusimbi omudidi gw'ensimbi naye nga kino kyo ensimbi zino singa zibadde zakuyamba kale munnayuganda twandibadde tukakkanamu naye bannange mujjukire nti nno tewali kintu nakimu kyebatunze mu Uganda nga kigenda kuganyulwamu muntu wa wansi wabula kidda mu nsawo zaabo abali mu bifo ebya waggulu Museveni famire ye n'aba batonotono abalya mu nsawo ye n'amagumba gennyininyini ge tubadde tuwuta mu ssupu nago mwagala gatwala bannange kiki mululu kiki essente zemulya tezimala kati n'okulya amagumba g'empuuta gunaatera okuba omusango gwe nnaggomola ate owaba basazeewo nti nno bagenda bitwala bweru kitegeeza gwe munnayuganda loba oweereze wali bo batwale kwegamba tolinako right wadde n'entono ne famire yo oli mulobi ne famire yo telina kulya ku byennyanja kiki kino wabula kambazeeko emabegako katono mu history w'empuuta eno engeri gye yajjamu mu nnyanja Nalubaale mwaka gwa 1905 ekyennyanja kino eky'empuuta ekika kino tekyalimu mu gundi Nile Perch oba wandibadde ogiyita teyaliimu mu Lake Victoria wabula yaleetebwa mu nnyanja ne Victoria neeteekebwamu okubanga balongoosa ku ndya embi y'abaavu oba ya muntu wa wansi kugamba bano abakugu kye bayita nutritional boost bagireeta okubanga eboostinga nutrition y'abantu abatasobola kubanga balya bulungi naye kwegamba wabula okuva mu mwaka gwa 1987 Museveni yazuula nti ebyennyanja emiwuula gino egiva mu mpuuta giri ku bbeeyi ya waggulu era n'asalawo okubanga atandika okugiweereza mu mawanga g'ebweru n'okubanga gavumenti egiryamu ssente
era wetwatandikira munansi okubanga asigaza magumba merere kubanga gakola musupu na kuwaba na kuuta. Museveni ngo omuntu ayagala essente okusinga abantu b'omu Uganda, of course ekirowoozo nga kino ekirowoozo nga kino eky'omuyindi ono tasobola kizza mabega, wabula agenda kubanga akyendoosinga n'okubanga akiwagira mu bwangu ddala. Batwala empuuta emiwula basalawo kugamba nga gw'oloba wali ekyennyanja n'okireeta wano ne bajjako emiwula ne bagitwala ebweru okugitunda. Kati gana amagumba agaali gasigadde ge batunda nago tebagakuweera bwereere ssebo, nago ogagula. Naye ng'ogagula lwaki? Ofunemu kalika akaliisa akasigaddemu akatinitinemu obwo obugumbagumba n'obwo obunyamanyama buba busigaddemu obutonotono. Si kyamaanyi nnyo n'ekibadde era kituyambayambako okufuna ku nva z'okuwa abafamire zaffe, naye nakyo bakitutte. Nakyo bakitutte kwegamba mu Uganda bagenda tukamulamu buli kamu, tebalina kalungi kamu na kamu ke bagenda kubanga batusigaliza. Kakati Kalpani ono agamba nagwa magumba mwami Museveni gali mu sente mpitirivu mu export market. Kakati Museveni yata abakaya na wagamboke oba mulimu sente ffe tukole sente, bano abanansi bibalaba titwagasagala mmanya kiki mutatunde muli kumpi tunda banange kiri wano kiri Uganda mama nyabo munaku wakufa nze mbagambye era wetuterwaneko nga bukyali banange tunagenda okujjukira okusitukamu nga tetukyalinaamu kisigadde mu ggwanga lyaffe. Bannange twebereremu, bannange twekubira emiranga, bannange amawulire gano gonna tugaleeta wano sinti lwakubanga tetulina byakkola. Tugaleeta okubanga tubategeeza ki ekigenda maaso, eggwanga liyimiridde litya, watya tugenda kubanga tusaanyizibwawo tutya bwe tuti mu mpola mpola. Enjala esobola okutta abantu, malnutrition oba endya embi nayo esobola okubanga esanyawo abantu. Mwebanyi mwedati mujango ko amanyi ndobozi nchali Mariam Naluja. Kona kulaiki, kona kusubscribe, ate kona kushare utambuzo kubaka mweraba.